nsaba kugira kona eche mwali. Mwali. Nali very busy at the meeting. Tuli yako walinja kuita. Nyevo, nkugambye nti njagala kwogera na HM ate kati. Mama nyevo, ani gwe bigira naye bw'otyo? Ndozoze kusaba mulimu. Oyagala bakuwa n'ofiisi yange oba otuula. Otuuzaawo ki? No! Hey! Enjovu oba yakusangawo kuupa ky'oluyi. Kabina lubaawo, olutuuze walinja kuyita. Yes, my dear. Oh, yingite. Ulida. Oh, ulida kawawa kalunji. Tisho yambala. Oh, ya ugunda. Oh, yambala wiliko. Nkumanyi secretary. Wachi na yaba kazi bonna. Toba somese, eshintu chivaita. Okuunye obulunji. Hey. Eshintu chitu achukulekida tree. Tree, ugambotia. Oh, ndi okay. Kakati. Mbali nye kula wakoku eche mwali. Eche mwali. Hata tali bize ingiro mla. Okay. I'll see you later. Chidabe, chidabe, waya ula. Uru. Adaba. Nyabo, mbate manyeze na sose wano. Gwe nyabo, nagambye da. Tuza butuzi waliru vaworo. Neso nyuanja kuita. Nyabo, oma, nina, uugida na yomu manyi, omanyi chendi. Setaga kumumanya. Setaga, wete kembigere vyangi. Kunyambala yo, nga woyambate, mpunya yo, kututa wa ingide na wamba. Tusha nari uka ingida u, ye nanga kawoke kakala girwa, nga yamba datonya. He? Gwe, bobanga gwenzi, o ingizani. Jukida, omseje kumungi nukula watitiwa. HM, otitagera. Katina ujijema. Tututututuleri. Lwe mbao. Naye mkazi kwe. Tututututututu. Chaba kucho ngamba. Tututututututu. Sekuritarehe. Buzi buchi. Maluwezi ngagari wa gulubulala. Kano kanina wano. Mpewe vize kajeri nekafuwa. Neka sula wano. Noru baoru wako. Katika jamu nyakia mbaya gala kulaba sauda mutawanaji simanyoleze mahadi echemu omanyi ono sister wange nyabu goise na olofu kugamba bote goise abantu mu office enu Mkama angela mashiri wechiti. Sirika. Tuanda muku vami ya dechigambo. Kwa tevi nitrevyo na tambula, vunyula, ovewa. Sidanga mukula. Muli mugu kusubie. Nsanyi wa mnangu sista. Omanyumu kato nubaru denga ba mkomplaini ingaku. Nekati mwekwa atide red-handed. Techijia kuda mkubawo. Oinobu zivugona. Aba vuka pepemu mwarezi mama be mwata deku geti. Aba tukebeda. Nga bafuse echida la. Bako zeji. Na uba kufumi. Omanyumu vuka okubanga nalese mwili chintu. Chomana wangi. Nadi kebeda vyo nangamina. Nagalo kunza yolo wakantu wakato nanyo. Ako kubalata. Musabuni anaba. Wati madi tumulelede sabuni anaba nalesa ayoza era kwa joku nabanga nzo wamba anaba kwa ayoza sabuni anaba woize chokubalata Movit family soap gwe twabatumye gwoize chokubalata Sabuni agenda kuwa omwana wo kye tuyita fresh start. Buli musomi kyetaaga okubanga obwongo busaza kimu gwe gwoyise eky'okubalaata.
sabuni agenda okuwa omwana waka wowo nga ne bwe batambula mu banne tebamwenyala kugango omulabirawo nti oyo big boy gwoyisobwa okubalaata sabuni atamala gagwerera buli muzadde gwe yeetaaga okulabika ng'akekkereza gwe gwoyisobwa okubalaata sabuni mwanyinazi kindekere teri muzadde atayagaliza mwana we kirungi ogambye eki kaŋŋende munoonyi kindekere Chechunya. Sister, so good. Madenga mboba nawe kasabuni, okay, yambise. Waji? Chicho geza kukutegeza. Tewali. Available in coconut, aloe vera, lemon, and rose. Find the king-size Movit family soap in all Dukas, Nest supermarkets close to you. Movit, all day confidence.